yo kubanga mugoberera za Salina Sif ndine editing ya Wycliffe sari kamera atempozi na Barrows Constructions wakuyamba kombi okuzimba kakati bino byabiri mu barua Bobi Wine je wandikide Jeno Muhozi ngebanja nokudumira abamaje okuta abantu abakwatibwa naddala mu bisere ebyobufuzi n'abagenda maso n'okubanga buzibwawo enchane gulo nabo abawambibwa ebbaluwa eno Bobi Wine yagiwandiika nga alaga CDF owamaje g'eggwanga aga Uganda aga UPDF njogera ku mukulu agadumira Jeno David Muhozi nga amulaga embeera obanga amulaga era nga amusaba n'okuba atempozi nga amugamba nti batemangu nnyo abantu abakwatibwa abakuumibwa mu barracks ez'enjawulo okubata mbunambiro ewatali kakwakulizo konna basobole okubanga atempozi babeera mbulamu bwabwe obuli free nga tebabeera mu makomera n'okubeera mu barracks kubanga si gye balina okubeera barracks zaakolebwa nga z'abantu b'amagye oba zaakolebwa nga z'amagye so si z'abantu sekinnoomu oba abasivilian nga bw'oyinza okuba ng'okitwala okulaba ng'ate mpozi babeereeyo n'okuterekebwa eyo omuntu atali w'amagye talina kuumibwa mu barracks ate atalina kubeerayo okugyako ng'asuubirwa okubeera okugayingira oba ng'ayina kyavunaanibwa ekyekuusa ku by'amagye Bobi Wine agamba nti abantu bangi nnyo abali baakwatibwa wabula ne bateebwa abamu abatono abateebwa okusinza kwabo bwe bagamba nti bangi nnyo bakyakwatiddwa abatono kwabo abateebwa bakakasa era balina obujulizi nga bagamba nti bannaabwe abasinga bali mu barracks ez'enjawulo okwetoola Uganda era ku zino bamenyako ez'enjawulo okuli Makindye okuli Kasijjagirwa okuli Kabalagala okuli Chengera okuli Mbuya nendala nti barracks ez'enjawulo kosa n'ebifo ebirala actually sina barracks n'ebifo ebirala ebitamanyiddwa ezimu oba safe houses ebirala oba bifoki nti abantu ab'enjawulo gye bakuumibwa nga tebali n'abantu baabwe nga n'abantu baabwe abanoonya tebabalabako bagamba nti bano balina okuteebwa bunnambiro ne batalowooza na ku kintu kyonna okujja kusooka okubatoola ne basooka bawuliriza ekintu kya kyonna ono era mu bbaluwa y'emu yagambye nti abamu ku abo abavuddeyo oba abateereddwa mu bukodyo obw'enjawulo abamu basuulibwa busuulibwa mu bifo eby'enjawulo abalala ne bateebwa ku bukalu bwa kkooti z'amagye abalala ne bateebwa buteebwa mu mbeera yonna nti balombojja batulugunyiziddwa abalala balina ebisago eby'amaanyi abalala bayita mu bulumi obutagambika batuukira mu malwaliro n'agamba nti bannaayo kakati lwaki ate embeera bw'eti etuusibwa ku bantu abatalina musango so ng'ate era tebalina bikolobero bye bakoze bituuka kuba ng'ate byebatwazisa amagye n'okuba ng'ate empozi bayisibwa mu mbeera bw'eti jjukira nti newankubadde bino byonna weebiri minisita w'ensonga z'omunda mu ggwanga yavaayo n'alangira nti bo bamanyi abantu 17 bali bakutteko oba be bamanyiiko ebyo ebibakwatako ebitonotono so ng'ate abalala bo be boogerako tebamanyi gye bali so ng'ate aba National Unity Platform bagamba nti abantu abali 1400 lwakuba nti mwende jimu bagibuzaabuza 1400 abalala bagamba 2000 n'okusoba nti bonna bakyali mbuwambe mu bitundu eby'enjawulo bagenda maaso n'okubanga tempo zibanoonyezebwa tebakubikako kya mulubaale kati nno Bobi Wine weyasinzidde n'akulubuuta omuwandi ekiwandiiko ekinene ennyo ng'akitwala ku ofiisi ate empozi ey'omukulu Jeno David Muhozi okubadde baadde baakamala okugira ate nga akwatibwa addizibwewuwe naye ng'agamba ekiwandiiko ebyo bye byakibaddemu era omukulu ateekwa okuba ng'ate mpozi ensonga zaabwe bazikwatako mpozi era n'awandiikira ne minisita w'ensonga z'ebyokwerinda Adolf Mwesigye bonna n'abakopingirako kopi agamba ensonga zaabwe bazitunulemu nti abantu baabwe baganda baabwe abaana baabwe bataata baabwe bajjajjaabwe n'abantu abalala bagenda masiro okuba ng'ate mpozi banyiikavu benyamivu olw'obutamanya abantu baabwe gye bali n'okuba ng'ate mpozi bo bennyini abamu abaali bagenda mu maaso n'okuba ng'abalabirira abayisa mu mbeera ennungi ey'essanyu mu nsi baababulira nga kati bamanyiddwako mayitire so bye bimu ku ebyo bibadde mu kikulukuto ekyo oba mu bbaluwa eyo abwetyo gye bagambye batunulemu bakukikole bunnambiro nga n'okutuusa mu kaseera kano abamu
bakyagenda maso n'okubanga bawezesebwa mu kkooti ez'amagye nga Banubian Edmund Trader Magic n'abalala abagenda maso n'okubanga bawezesebwa mu kkooti y'amagye nga n'okusaba kwabwe kwennyini kwagaaniddwa okulaba nga bazzibwa mu kkooti ez'abantu ne bagamba nti actually omulamuzi yadde Esther Nambayo yagambye nti baddembe okubanga ate mpozi bakyawezesebwa mu kkooti eyo ey'amagye kubanga nti basangibwa oboolyawo n'ebintu ebyefaananyiriza ebyamagye oba ebyo ebirina okubeera n'abamagye. So kati ensonga bwe gwenziza sinzideko n'awandiika n'agaana n'ensonga z'Abannayuganda zitunulwemu newankubadde tubawo ekitiibwa muli bannamagye naye ate kyakedde eddembe ly'abantu mwagala kubanga muli linnyirira.